mulimu abantu ku social media wano abalina self-hate, let me put it that way, and they want to transfer their negative energy onto a person. You know, I'm a very positive person. My vibe is different. I've got a good vibe. Those who know me in person, every time we are social media, you don't have so much hate for yourself. Do you rather actually spit bile on people's pages? You know, Olina very Zari Mbumukadde social media. Social media teja nkona age restriction. I've never gotten that memo. Nti emyaka bwejiti omuntu alina kubeera ku social media. Nina ne bamanyi abangi abansinga emyaka naye nga bali ku social media. Nowulira abamu ku mwana bu 20s nga baba batadde naffe, bu 20s 30s nga baba batadde naffe aba 40s 50s. Temusobola kutuula we tuli. Wallahi ng'oswala nga watudde kumpi naye ng'oswala nga tewali agambye vaawo n'oyimuka n'ovaawo ng'olinga ate gwanzaala nze gw'ovuma. Nowulira nina abaana 5 myaka ngenda kuweza 4 mu September. Kale kitwale nti nagaweza kuba omwaka gwegwo. Ebizibu byempiseemu ng'omukazi nabyo bingi. Obviously birina okundabikako ate n'obukulu nina okuba nti ndabika obukulu. Naye gwe owulira kali akantu nga kakutudde wano nga kakuchokinga. Owulira nga kagala kuvaayo bwe kati naye tekavaayo. Buli lw'olaba Zari va ku social media. Kuba nze sigenda kuvaako. Ne bwena blocking, ne bwona blocking, ne bwona fast forwarding. I'm very famous. Genda kundaba ku newsfeed z'abalala, genda kundaba ku TV yo. Kati mutuveeko ffe muyita abakadde. It's what it is. Tetukulanga tudda buto. Abamu mwe mugenda kutuuka mu myaka gye tulimu wallahi nga mwasensebuka nga tosaana kutunulwako ng'olinga jjajja gundi. Mutwesonyiwe. Bw'olaba nti abakadde be bakola tebikusanyusa. Why are you following their pages? Why are you following me? Why are you stalking me? Why you want to see everything I'm posting? It's because you want to keep up. Because there's something about me that keeps you coming back. You know? If you have abakadde olanga tobisobola nti omukazi mukulu nnyo oyo va ku social media. Va ku page yange. Kuba nze sina gye ndaga.